Ekyo tokyeraliikirira naawe, mpozi abiteekemu nga bw'omanyi sengaawo bwe yeerogozzalogozza. Ebyo tobyeraliikirira, nze nyinamu ku ddiini, ndi mukazi mulokole. Tujja saba esaala esinga eddogo amaanyi. Oyogedde ensonga. Ebintu bino byetaaga okusabamuko. Mpozi n'ekirala, Robert ono ne ssenga bali omuntu ogwo. Kati nze mbadde saagala bategeere pulogulaamu zaffe, kuba ajja bizzaayo ewa ssenga. Kimanyi gwasingamu. Abula Loleta, obadde otukyaye abange. Robert yawasa? Tawasanga, naye azunga n'ako akanyinkuuli. Nze simanyi nakumanya noku simanyi mwana oyo kyanjagaza. Bannange, Robert kyanjagaza nze sikimanyi. Right. Wangi mukulu. Tusanyusa okukulaba. Kabe mukwano. Oli otya? Ndi bulungi mukulu. Ah, wadde obuze. Mbeerayo. Abiwaka? Senga ali bulungi. Aha, alina obubaka bwakuwadde? Talina kye yaŋŋambye. Nze nazze wano nga senga tamanyi, enviiridde ku mulimu. Tena kyona kyona kyaggambye? Talina kye yaŋŋambye ku ggwe. Senga naye anziza nnyo emabega. Nina ddiini. Ajja gigamba. Eradde mukwano, oli oti? Oli bulungi? Tusanyusa okukulaba. Sagaana okumbuuza ggwe. Lobina, buzibu kino oli? Aa, Loleta, kati nedda, oyo ayinza okufumbira Robert nga wendi? Nga lwaki nedda? Gwe tumula nti kanyiikuuli, bannange. Yadde katono, naye kabi si kabi. Bino njagaza ki? Kizudde ggwe ne ssengaawo obwongo mubufaanaganya, temutegeera. Lwaki? Kati ddala ddala bwe bakutuma mulamu wo, eh? Ng'ojja ovaayo n'akakantu. Nze nvaayo nako kuba si kabi. Eh? Lwaki tonneesonyiwako? Lwaki okwata ensigo embi n'ogisiga ne mu bantu abalala? Eh? Nze ate Robert naggamba olekeraawo okuleeta ako akanyinkuuliko mu nnyumba muno ggwe. Lwaki tonneesonyiwako? Amalola ono baby wange. Ate n'obalaba bonna basanyufu. Amazzi, ensanyusa okukulaba. Eh, oyo naye mulamu wo abagenda okwambala amagomasi. Robina, ebintu bya Robert ne bakazi be twandibivuddemu, life yeeyo si wabi. Emanyi. Robert, naggobya dde akanyinkuuliko ako mu nnyumba eno. Bino njagaza ki? Bikasa ki? Kintu kimu kyetuyomberako, kyetuyomberako buli omu. Kati okutte n'ebyo otandise biteeka ne mwoyo. Eh? Si gwe onsiimira, tompalampa nnyo, fala naawe. Ii, kano kawomye maama. Amina Mukama Katonda. Katonda yabadde mwene nsonga. Kalabe, kalabe, kalabe. Weewo. Aleluya, Katonda yabadde mwene nsonga. Katonda leero anyanukudde. Kikyakyate? Katonda yabadde mwene nsonga. Okiraba kikino nkironze ekyawamu sizakyenja. Era ndabe. Orabe, toraba? Kiyinza okuba nga fake naawe. Kirabe. Okiraba, ndonze sente. Ziyinza okuba nga bicupuli, ndabe. Si bicupuli. Ozironzeewo? Nzironze muku. Mbadde ngenda nga ntambula nga nkooye nnyo. Nintuuka awo, nintuuka nga ntuuse kasozi. Kati kutuuka awo kutumuli mure nga shengaawo nga ndaba ekintu kiri bwekiti, ngamba naye kino kiki? Ah, ngamba kino kicupuli n'omutima gumu gungamba kironde omu ku kironde, nga nkikyusa, nga nkikyusa, nga sente nga ndamu. Okiraba, naye Katonda anyambye nnyo. Banne nga mbadde mwavu, ng'obadde tompa kasente. Sookoleke kano oba ozironze. Era Zireeta. Kati zino ndinawo pulaani nyingi, ngenda zipulaningira nguleko obugoyi bw'omwana, nguleko buli kimu. Ah, Mukyala, sooka olindeko. Eh. Watandika ddi kupulaningira amaka gange? Aa, ngenda kugulako obugoyi. Nguleko buli kimwe, nguleko baby so, nguleko everything. Ate naawe okimanyi obadde obalirira nnyo. Ng'obadde tompa kasente. Sookoleke. Mbadde sikuwa kasente ddala okakasa. Kyogamba kati wampadde 1000 nindulira wali nizigwako no nongamba ntambuze ebigere. Kali mujooyo kujja kuddawo ngutandike Katonda mujooyo gamba mwami wange yampadde sente nintambuze ebigere ninonda sente singa abo tebatambuza ebigere wandizironze. Ogamba gwe Katonda. Kumakya wano obadde okuba amaviivi erere nze ngenda mpa sente za boda mpa sente za takisi ningamba aa nyinamu 1000 oba olulya oba otambulawo gwamanyi kati mpaka watambulidde ku magezi gange na mukisa gwange n'ozironda kati wozironze ate otandise kuneefuulira singa tebatambuza ebigere wandizironze. Anti omugisa gw'omuntu n'omukama oli guyitamu oluusi tomanya nalivudde ku boda ninzironda nizivuka nizikugwa mu ngalo. Tomanya kino Katonda yakinkoledde kati mu biseera bino n'olonda zino sente oba w'amaanyi nnyo sente za kikazi zino zange ezo mpisa z'Abaganda ezo ngusimanyi ezo sente za kikyala ebyo bikola mu Baganda tibikola mu Bakiga waffe walabayo sente z'ekikazi. Nalukenge akasana leero kememudde bulala. Naye olaba leero osiibyeko ewaka. Olowooza nsiibyewo? Nenda akasana kano kamale okukkakkana njala kgendako ku poliisi. Poliisi? Ogenda kukolayo ki? Nina okugenda ku poliisi ndabe ensonga z'ono chairman bwe zituuse. Muwala we yankubidde essimu n'aŋŋamba anga waliwo possibility nti basobola okumuta. Naye kati kansobeera ffeya okwate omusajja omubbi omugye mu kkomero omuzze ku kyalo. Olwo abalonzi bo banaagamba bati nti kanso gwe twalonda otukolera ate yatugirayo ababbi bakomewo babbe ku kyalo. Kirowoozeeko ebintu bikole bya kintu kikulu. Teno kyogereko Nalukenge. Nalukenge oluusi obaamu ku magezi okimanyi nti abantu bayinza okutandika nti ate simanyi kanso yeekobanye n'awo. Kyogamba bulijjo siyinaamu ku magezi. Aleka ate bisaamu ntondo kyentegeeza nange bwe nkiraba nyinza okutambula ku kyalo kuno ne nfiirwa obululu. Okitegeera. Bantu ne bagamba ate kanso waffe ye yadda ku mubbi. Nze oludde ne muwala we yajja wano. Ate n'otaŋŋamba. Nali ndaba nga tebyetaagisa. Ebintu ebyo by'okola ebyokuba ng'oli najja n'abaako ky'agamba ate n'otambulira bibi. Nze yezulo ne mugamba kumweggyako kale n'onfunirayo akakadde n'agenda nga ndaba tekirina bwe kiyinza kugasiza. Naye ate era naye omuyamba ng'omuntu. Ate olina ky'ogenda muyamba. Mpozi ky'olina omuyamba kwata 1000 oba 10,000 oba 20 atandike omulimu awo kuba kitaawe yabadde abaliisa. Nalukenge nze nakoowa ebyokwesembereza abawala. Asigambye nti beesembereze muyambe eyo. Nalukenge buti bwagawaga. Naye okowulira nti simanyi kanso yamuwaddeyo 10 oba 20. Ova awo ate otuggubale. Kati ziwe nze nzimuwe. Nze. Nalukenge. Golowooza sikumanyi. Nkuwate sente nzikuwe. Iggwe. Naye baze tonneesigirako ddala wadde n'olunaku n'olumu. Sente tubiveeko. Tezijja tutuuka. Nja kulaba bulabi kye nnaakola. Nje kati ekirala kanso. Lwaki twafunye omukozi? Ono omuwala wo muganda wo omuto lwaki tadde ewaabwe mu kyalo n'ayambako maama we emirimu? Nalukenge. Katonda anyanukudde. Mukyala bino bintu biveemu naawe era tulabe naawe. Kulimba. Sikuwa sente zange ate tonyakula bunyakuzi. Zino sente Katonda yazimpadde enjalo gy'obadde ogaana kumpa esente. Era n'obwonaakoko limoto olwaleero zino sente sijja zikuwa. Bulijjo nkusaba ezizo n'ogaana ozimpa. Sisobola era mpulira bannange. Bulijjo anaakuwa. Atompa meka 1000, 500, 700 ngugwa akawunga 300 bya binyobwa. Nga zizo. Si zange naye kati nfunye ezange. Naye Katonda ajja. Aye mama. Nze ndabirira amaka gange, nze ndabirira olubuto lwange, lulwo naye omwana wange nze nyina omulabirira. Nze alina omukolera pulaani, simanyi bw'ajja otompa sente ezo. Wadde sente sizikuwa. Ebyesente mbivuddeko, naye olinga gamba olonze akakadde. Bwe zina olowooza tiziggwewo. Zigenda kuggwawo naye onaaddamu ngo ate simanyi 1000, simanyi ebinyeebwa mbikooye. Ojja kumbuulira. Ezizo badde tozimpa sijja zikuwa. Yadde n'ekikumi sigenda gira mu kikuwa gw'omanyiira. Naye kakati nga nkusange ng'odya, nsanze ng'odya mpaako. Nga ndya ki? Mbadde ojja kikomando. Ku ssente ezo 50,000 lwaki toguze geno oguleko ekikomando ky'olukumi? Naye Mukama Katonda yampadde onjukisiza. Soda ngenda kunywa soda. Ngenda kudya. Ebyo badde ombalirira bannange ngenda kunywa. Akasoda ng'obadde okambalirira. Ekyokulya ng'okimbalirira ngenda kudya. Ngenda kulya akakomando kange kano. Mpaako ndyeko. Beerako ekyo. Mpa ndyeko katono. Kwata wali. Naye Mukama yanyanja nange ngenda kuzijja nga zikuluma. Zijja kuluma nnyo. Zijja kuggwawo. Zijja kuluma. Katonda webale. Jja kikomando ekyo naawe kijja kuggwawo. Kakigwewo okiwulire ate ogire ku kasente kange. Obadde onziridde na muddu. Kale. Ensonga z'akasisita kano kaliita nagabyesonyiwe kali wano kaseera katono kajja kgenda. Vaaka weggwerako kaddeyo ku ssomero. Aleka naawe ekiwummulo owooza simanya vaaka byebiki. Ajja kgenda kasita yamala siniya 4 ebibuuzo kabikomewo tulabe oba afuna koosi oba addayo tulabe. Agenda agirindire ewa maama eka. Maama amwe abeera yekka mu nnimiro n'alima. Maama alina abazzukulu. Abazzukulu b'abakulu bange bonna bali eyo bamuyambako. Naye Nalukenge olinga atabeerangako mu kyalo ggwe. Ekyalo kibeerekamu. Enkumbi ogimanyi ey'omu kyalo. Kakyogaba balifiira wano. Ajja kgenda. Ono ye omukulu agenda ddi? Nkugambye ebibuuzo kabidde tulindeko tulabe. Omukulu omuto muleke. Omukulu ye agenda ddi? Aliwa. Aginense. Yamanyi. Yamanyi paka ddi? Nange simanyi kyamukolera. Yagamba yajja atereeza bintu bye. Simanyi oba byaggwa tebinnaggwa. Anti era ggwe olina omutegeera biggwe. Naye kaakati naawe oli mukulu wange. Kati ntandike ntya nti baaba wagamba olina by'ogoba tebiggwanga ogenda ddi? Muleke naawe abantu bawo ku kitiibwa kasita waasula si woosula. Oli muganda wo naye olinga gwamutya. Bw'anennyula anaagenda. Okwebaka yeebaka naye gwe osuubidde okuva lwe wampa akakadde omwezi guli oguwedde. Paka nakati era ketulyako. Natuuse n'okukwata ku zange ez'ekikazi. Naye ate Nalukengereka naawe. Miliyoni namba bweti n'oŋŋamba nti yaweddewo mu mwezi gumu. Ezo si ssente. Omanyi famire kati gye tuliisa wano obungi bwayo. Nalukenge. Akakadde miliyoni emu mbu togirina. Obwo obusente bwabadde butini. Okulya obuli kugula byakulya n'akakadde kawe. Baganda bo balya. Ngwera ekyokunywa nviira ddala ku kyakunywera ku kyayi. Ekyemisana bajula kulya sepiti buli omu emwemu. Ekyeggulo amasannyalaze balaba TV okuva ku makya paka kiro tezikirako wadde. Essimu buli omu buli ssaawa tititi okukyajinga kufuusa okukyajinga. Newankubadde ebintu ebisinga ku wiikendi manyi otetenkanya enkota y'ettooke nejja akava ne kajja ensawo y'amanda oli omwami w'amanda kizza buli aleeta buli nsawo lw'eggwawo nga bakuleetera ensawo kati oŋŋamba otya nti miliyoni ogikozesa n'eggwawo okugula obuguzi ebyokulya. Era nawe nkekkereza nnyo omwezi omulamba ng'atulidde natuuka n'enkwata ne ku zange ez'ekikazi. Obwo busente. Bannange nedda. Naye ggwe omanyi bwe baseera ennyaanya mu katale. Omanyi baseera ennyaanya mu katale. Ennyaanya emu ey'ennusu 500 era tonatuuka ku 1000. Obutungulu. Ezo ssente ntono nnyo naawe. Wakwata ku z'ekikazi? Zaggwawo nakati tewali. Kasita olina ez'ekikazi z'oba okwatirako ddala. Kasonga ssente. Sirina kati nzijjewa. Gwe ky'oba okola kimu kanneebakemu wano bwe ziwera ssaawa 8. Kanso. Yagenda ku poliisi. Ogenda kundekera endala? Nvaako. Nze ndeka naye mpa ssente.